Tekinologiya n'okulungamya eggwanga Judith Nabakoba alabudde bannabyabufuzi abatandise okwesobya ebizindalo by'oku byalo ebibadde byeyambisa mu kubunyisa amawulire ag'okutangira okusaasaana kw'akawuka ka coronavirus. Naye bwe twogerera tufunye okwemulugunya ebizindalo bitandise okukozesebwa obubi. Olwa kampeyini n'okunoonya obululu, abantu bavumirako bannaabwe, abantu bateekako amawulire agasasamaza, abalala ne twesanga nga mukozesa olulimi. N'olwekyo poliisi eragiddwa okulondoola enkozesa y'ebizindalo mu bitundu byaffe. Ono asinzidde mu ofiisi ye ku luguudo lwa Parliament Avenue mu Kampala asabye bannayuganda okunnyikiza ebiragiro eby'okutangira COVID-19 okusaasaana, n'ategeeza ne gavumenti ng'eyita minisitule ya Kampala ssaako ebyobulamu bakuvayo n'enteekateeka ku bifo eby'omujjuzo ebitandise okubeeramu abalwadde ba COVID-19 ng'akeedi z'omu Kampala okulaba nga babisalira amagezi. N'olwekyo nga gavumenti naddala mu arcade ne factories, minisita wa Kampala n'ow'ebyobulamu balina enteekateeka gye bagenda okukola okuddamu okulaba nti ebiragiro bigobererwa. Ategeeza n'enteekateeka ey'okuzza kuno bannayuganda okuva emitala w'amayanja naye ekyagendera ddala mu maaso. Gavumenti ereese bannayuganda abawererako ddala, ate era nga wetwogerera ne mu weeks zino ezijja wakati w'ennaku 15 ne 19 tusuubira bannayuganda abasoba mu 7. Wabula asaasidde abakristaayo bamenyedde ekkanisa y'omu Ndeeba ssaako eby'essomero lya Uganda Martyrs SSS Namugongo olw'ekisulo ky'abayizi abalenzi ekyakutte omuliro. Era neebaza His Excellency President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni olw'omutima gwe yalaze kanisa naye ate ne charge okubanga ejja kuzzibwawo. Ismail Nsoboga